Oluwalero abayizi abasinye eyokuna bali mu kubateekateeka okukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo nga bino byakutandika ku Mmande ya Ssabbiiti ejja. Wano omusumba w'essaza lya Kiyinda Mityana, Bishop Anthony Ziwa, yakulembeddemu okusabira abayizi ba Senior 4 ne Senior ey'omukaaga mu kaseera nga beetegekera okutuula ebigezo byabwe eby'akamalirizo. Katonda tumumutwala nga machine. Omusumba Ziwa akuutidde abayizi obutajjukira Katonda nga bamaze kufuna buzibu, bwatyo n'abasaba okubeera abeegayirizi mu masomero gye basomera. You have your role to play. And if you don't play that role properly, don't blame God that he has not heard your prayers. I won't know, nga tubasabira, nama mubi nga muli banyiikivu okwesabira. Bishop asabye abayizi okwewala obukumpanya n'okukoppa ebigezo era babeere n'ebiruubirirwa. Nga bwe tuli wano okusaba Omukama ayambe abayizi baffe bakole bulungi, tusigale bulijjo nga tuline Katonda mu bulamu bwaffe. Ne mubiseera by'ebigezo mubeere ne Katonda. Ng'oline Katonda, Katonda takukkiriza kukoppa oba kukola mimize ebitali birungi mu bigezo. Ebigezo nga bikomyewo ng'oyise bulungi. Sigala ne Katonda. Mukwenda eyahumula Salon Godfrey Mbalire nga yaddukanye essomero lino alaze obutali bumativu ku bantu abatakkiririza mu bannaabwe n'ekigendererwa eky'okubalemesa okutuuka ku buwanguzi. Ebintu bino byabu simanyi naye ensi yakula bulala Bishop nti abantu tebakkiriza nti ebintu bikolwa. Mu ngeri emu ne Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabuze akulembeddemu okusabira abayizi abagenda okutuula ebigezo byabwe ku ssomero lya Bale Senior Secondary School ekirabulindo. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Galabuze wanakubiriza abayizi mu ggwanga okwewala omuze gw'ebiragalalagala omuli okufuuweeta sigala n'enjaga ssaako okwambala mu ngeri ebaweesa ekitiibwa. Kubanga emize emibi bwegikwata omuntu aba afuuse muzibu. Waliwo ebikoola ebikozesebwa gye bayita enjaga, bagiyita ki? Omuntu ayingirira omuze ogwo kye mbagambye nti kibi. Bw'atula mu boardroom eno ng'eyo mugiraba, amagezi gamugamba nti asobola okugiswa n'agiggyawo. Akulira essomero lino Ivan Muzibira asabye abazadde okusigala nga balungamya abaana mu mpisa kw'ossa n'okubayigiriza emirimu gye bakola. Kitegeeza nti tulina okusabira abaana baffe nga basaasire basome bulungi basobole okuba ab'omugaso mu ggwanga lyaffe. Mwebalire ddala kujja kubeerawo, mwebale kuweesa mukono guno ekitiibwa. Munnamateeka w'ekibiina kya DP Nalukoola abuulidde abayizi abagenda okukola ebigezo okubeera abavumu kubanga ebibuuzo si bya njawulo ne bye bazze bakola. Naye yenna ayagala okufuuka nnaggwano ateekwa okunoonya abantu ab'amakulu nga bawangala nabo. Omwana anaayita alinaana abaana abayita. Sooka ogende osoma ebitabo by'obinyweze. Ogende mu lupapula ng'olina ennamba nnyingi z'olondako owandiike.